Yes, ku PROJOURN Media atemato ekiri wali mu New York mu ggwanga eri America ng'omukulu Bobi Wine bateekateeka okupremieringa documentary ye atemato emanyiddwa nga The People's President Esanyu Bobi. Omukutu oli ku PROJOURN Media okujjukiza atemato kato Akram Construction Services ebetanire akalangujja kuba okalabaawo bajja kuba bakolako bulungi nnyo. Buri mulembe guchuka nezimba na yechuka kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa bulichika okutuka gana no mulembe tuzimba bio digester septic tank tizijula atingo kuzimbibwa etwale kifuchitono dala abamaka amasomero amasinzizo hotels nebife bilala muitaga kabuyonje chikachino mutambule no mulembe tukola jeno construction okuba plan za bulichika okula finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kusana okusimenzize za Chika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 SIM Note musanvu tano musanvu Note tano nya Nye note note Oba Note musanvu musanvu bidi Note note muenda Nye bidi emu Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda Mato ate omukulu Bobi Wine Esanyu Bobi olw'ensonga nti documentary ye olu twajira be Germany ne tujira ba etambudde bifo bingi eyemanyiddwa nga The People's President na yera n'essaawa zino abali mu ggwanga eri America ate mu kibuga ekya New York ate nabo Esanyu Bobi olw'ensonga nti bajesunze okubanga e premieringa na kuntono okuva kati 27 mwezi ogwa July ate mu tunabo berolereko balabe biki ebyaliwo mu kalulu akawedde balabe engeri babi Kyagulanyi gye yalinga kubunkenke nga tamanyi oba bawe anaakomawo olunaku lwakomawo ate mwa tunasa ekikowe balabire ddala Bobi Wine nga yambadde zibullet proof nga genze okuwenja akalulu nga ayita mu tiagas n'amasasi amayitirivu so mubere eyo kagenda kuba a video yagenda kuba elaunchinga wajiite documentary yenda kuba elaunchingira ddala wali mu ggwanga lya America eranga abakungu abangi bajesunze okubanga nabo bajira bako balabe ekituufu ekiri mu politics w'eggwanga lya Uganda n'obunkenke obumulimu ya kino kidiridde mabiga kawo ngati bwabura bakamusamoninga aba International Criminal Court tibwabura ne mutabaniwe nti bazze tucharinga abantu so na katambi kano kagenda contributing kinene nnyo ate mwato okupininga evidence kwebyo ate international ate criminal court bize eyogera ku Museveni ne mutabaniwe Muhoozi tewera byo kusubscribinga ku PROJOURN Media.